Poliisi yakubye amasasi mu bbanga ne ttiyaggaasi okugombolola abatuuze ku kyalo Tiira ekisanga ya mugombola ya Sukuda mu disitulikiti ya Busia abadde batabukidde abawozi b'omusolo abadde bagenze okwekula sementi ateeberezebwa okuba nti yakukusiddwa kuva ku muliraano e Kenya n'aterekebwa mu sitoowa emu babadde bamutundira. Kigambo wanti sementi ono abadde bamutuuze ayitibwa John Okwale naye nga mutuuze wa mukino kino. Ne okukwata sementi bakwata ebintu by'abantu mu mayumba era ne bakuba abantu amasasi ne tiyaggaasi. Whether Uganda is in East Africa or not. Abasirikale babaddewa ate lwaki bafuddeyo okulondoola ne bagana okulindira ebintu mubawundane ne babirondoole eno. Why are they taking our cement? That's why we are also denying for, so that they don't take our cement. Abatuuze balwanaganye n'abakwasisa amateeka mu kitongole kya URA nga batwala sementi ono kubategeezezza nti abaliramu ensimbi obukadde 15 eza Uganda. Wakati mulutalo luno abatuuze bakutte amayinja ne banaanika okwekasukira ab'omusolo bazibye kuba okuziyiza ab'omusolo okutwala sementi ono wabula nga na poliisi esobodde okugaggyawo. Kembele eno yesanyalaza emirimu nga n'abayizi abadde bava ku masomero basobeddwa olwati yagasa akubiddwa ne batandika okunaaba mu maaso. Olunaku tugamba nti twagala amakubo, twagala amadwaliro, twagala buli kimu kibeerewo naye nga bwe tuba tusasudde emisolo tewali gavumenti ejja okujja ssente ezisobola okukola ebyo byonna. Wycliffe Wabwire yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.